Essula ey'okutaano. Ne batuuka emitala w'ennyanja mu nsi y'Abagerasane. Bwe yava mu lyato, amangu ago omuntu eyaliko dayimooni eyava mu ntaana n'amusisinkana, eyasulanga mu ntaana nga tewakyali muntu ayinza kumusiba newaakubadde mu lujegere, kubanga emirundi mingi yateekebwako mu masamba ne mu njegere, enjegere n'azikutula n'amasamba n'agamenyaamenya, ne wataba muntu w'amaanyi okumusobola. Naye bulijjo ekiro n'emisana yakaabiranga mu ntaana ne ku nsozi ne yeesala n'amayinja. Bwe yalengera Yesu ng'akyali wala n'addukana n'amusinza, n'akaaba n'eddoboozi ddene ng'agamba nti, "Onvunaana ki, Yesu Omwana wa Katonda ali waggulu ennyo? Nkulayiza Katonda, tombonereza." Kubanga yamugamba nti, "Vva ku muntu ono gwe dayimooni." N'amubuuza nti, "Erinnya lyo ggw'ani?" N'amugamba nti, "Erinnya lyange Legion, kubanga tuli bangi." N'amwegayirira nnyo aleme okubagoba mu nsi eyo. Awo ku lusozi waaliwo eggana ly'embizzi ddene nga zirya. N'amwegayirira ng'amugamba nti, "Tusindike mu mbizzi tuziyingiremu." N'amukkiriza. Dayimooni n'avaamu n'ayingira mu mbizzi. Eggana ne lifubutuka ne liserengetera ku bbanga mu nnyanja. Zaalinga 2,000 ne zifiira mu nnyanja. Awo abaali bazirunda ne badduka ne babuulira ab'omu kibuga n'ab'omu byalo ne bajja okulaba ebibaddeyo bwe biri. Ne batuuka awali Yesu ne balaba eyaliko dayimooni ng'atudde, ng'ayambadde, ng'alina amagezi, oyo eyaliko Legion, ne batya. Abaalaba ne babannyonnyola ebimubaddeko oyo eyaliko dayimooni era n'eby'embizzi. Ne batanula okumwegayirira okuva mu nsalo zaabwe. Awo bwe yali ng'asaabala mu lyato, oyo eyaliko dayimooni n'amwegayirira abeere naye, n'atamuganya, naye yamugamba nti, "Genda eka mu babo, obabuulire bwe biri ebikulu Katonda by'akukoledde ne bw'akusaasidde." N'agenda n'atanula okubuulira mu Dekapooli bwe biri ebikulu Yesu bye yamukolera. Abantu bonna ne beewuunya. Awo Yesu bwe yawunguka nate mu lyato n'atuuka emitala, ebibiina bingi ne bikuŋŋaanira waali, ye ng'ali kumpi n'ennyanja. Omu ow'oku bakulu b'ekkuŋŋaaniro, erinnya lye Yayiro, n'ajja. Bwe yamulaba n'avunnama ku bigere bye, n'amwegayirira nnyo ng'agamba nti, "Omuwala wange omuto ali kumpi n'okufa. Nkwegayirira ojje omuseeko emikono gyo adde mu mbeera ye alamuke." N'agenda naye, ekibiina ekinene ne kimugoberera ne bamunyigiriza. Awo omukazi eyali alwalidde ekikulukuto ky'omusaayi emyaka 12, eyatengejje ennyo eri abasawo abangi, n'awangayo bye yali nabyo byonna, so n'atabaako kimugasa, naye ne yeeyongeranga bweyongeza okulwala. Bwe yawulira ebigambo bya Yesu n'ajjira mu kibiina emabega we n'akoma ku kyambalo kye, kubanga yagamba nti, "Bwe nkomako obukomi ku byambalo bye, n'awona." Amangu ago ensula ey'omusaayi n'ekalira, n'ategeera mu mubiri gwe ng'awonyezebbwa ekibonoobono kye. Amangu ago Yesu bwe yategeera munda mu ye amaanyi agamuvuddemu, n'akyuka mu kibiina n'agamba nti, "Ani akomye ku byambalo byange?" Abayigirizwa be ne bamugamba nti, "Olaba ekibiina bwe bakunyigiriza n'ogamba nti ani ankomyeko?" Ne yeetoolooza amaaso okulaba oyo akoze ekigambo ekyo. Naye omukazi ng'atya ng'akankana, ng'amanyi ky'abadde, n'ajja n'afukamira mu maaso ge n'amubuulira eby'amazima byonna. N'amugamba nti, "Omuwala, okukkiriza kwo kukuwonyezza. Weegendere n'emirembe, owonere ddala ekibonoobono kyo." Awo bwe yali akyayogera, abaava ew'omukulu w'ekkuŋŋaaniro ne bajja nga bagamba nti, "Omuwala wo afudde, oteganyiza ki nate omuyigiriza?" Naye Yesu n'atassaako mwoyo ku kigambo ekyogeddwa, n'agamba omukulu w'ekkuŋŋaaniro nti, "Totya, kkiriza bukkiriza." N'ataganya muntu kugenda naye wabula Peetero ne Yakobo ne Yokaana muganda wa Yakobo. Ne batuuka ku nnyumba y'omukulu w'ekkuŋŋaaniro, n'alaba okwaziirana n'abakaaba n'abakuba ebiwoobe ebingi. Awo bwe yayingira n'abagamba nti, "Kiki ekibaaziiranya n'ekibakaabya? Omuwala tafudde, naye yeebase bwebasi."
ne bamusekerera nnyo, naye bwe yabafulumya bonna n'atwala kitaawe w'omuwala ne nnyina n'abo abaali naye n'ayingira omuwala mwali. Awo n'akwata omukono gw'omuwala n'amugamba nti, Talisa kkumi, okutegeezebwa kwakyo nti, omuwala nkugamba nti golokoka. Amangu ago omuwala n'agolokoka n'atambula, kubanga yali yakamala emyaka 12. Amangu ago ne bawuniikirira okuwuniikirira kunene, n'abakuutira nnyo buli muntu yenna aleme okukimanya ekyo, n'alagira okumuwa ekyokulya.